Abatuuze nga bakulembeddwamu Namirembe Josephine amanyiddwa ennyo nga Fifi atubulidde nti nyina yagudde mu bateeberezebwa okuba Abebijambiya entebetebe mu bweyogerere ku ssaawa 5 n'ekitundu ez'ekiro bwe yabadde ava okutwalira abakasitoma be ebyokulya kuba omulimu gwe akola gwa kuseeka chipsi. Regula, nina kasitoma agattibwa okumulako ebyokulya. Yankubidde essimu n'angamba ndeeteraayo ebyokulya. Kati n'engamba mami. Kale ze chipsi ezaabadde zisembayo. Ne mugamba mumugire nga mutegeka ebintu nga we muddayo ewaka. Nange ntwala ebyokulya njayita buyise nkuleke komewe ewaka. Gwe babuulirira. Naye ate nga nabo okubabitako kwabadde kwegumya naye nga ntidde nga ngamba oba nabo babbi. Kale ne ngamba asijja kuddayo mabega. Kirabika nabo ne balaba nga mbeegengedde. Ne nnyongera nga ntambula. Kati mu kutambula awo we natuusa waliwo ttooyi n'omuti gw'ovakedo. Kati laba bwe babulira awo. Ne sitabitegeera bulungi n'entya. Neezira bwe nti mu kkoona eryeri eyo ttooyi. Ngenda okutunula ng'ono omumpi ali eyo mu ttooyi. Tunamu ovakedo waliwo omulala. Kati ono omuwanvu ng'ali eno mu kikubo kye ndina oyitiramu. Mu kumutunuulirawo nti n'awanika jjambiya kwe kudda emabega. Wasige Fazira nga ye maama wa Namirembe ategezezza nga bwe yatumye muwala we okutwala ebyokulya kyokka ye n'agenda n'abateewaka wabula ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kuwulira nti muwala we atuusiddwako obulabe nga tewannayita bbanga ddene okuva we yabalekedde. Badde tuva ku mulimu muwalange ne mugamba ng'atwalira kasitoma ebyokulya. Ne mugamba twalira kasitoma ebyokulya. Bwe yabadde atwala ebyokulya ffe ne tudde waka n'abaana. Katutuba twakayingira mu nju bwe tuti. Neibanga jampita muwala ono bamuttira wano. Ne nziruka ntuuke ku mwana nga mu butuufu si yeye gwe mbadde naye. Naye ajjudde omusaayi nga sibitegeera. Bo Abatuuze bategeezezza nti basoose kuwulira nduulu ne balowooza nti wandibaayo abafumbo abalwanagana kyokka bagenze okulaba nga munnaabwe gwe batemyetemye nga n'abamutemyetemye tamanyi yadde ekigendererwa kyabwe. Batemyetemye ono omuwala yali nanze nali neebase nga yafumye okuyinguza ne tuwulira eno nga y'amaanyi ne tukuka baneiba bange ne taliiki fena ne tukuka ne tugenda okusanga ng'omuwala fifi gwe batemye. Eddakiika nga 15 nga mazze okuyingira mu nyumba ne mpulira emiranga ng'omuwala akola ki akuba emiranga. Bagamba nti obukuumi butono ddala mu kitundu kino ne basaba ab'ebyokwerinda okubawa obukuumi. Ab'obuyinza abakulembeze bekikwatako twetaaga security ey'amaanyi kubanga etemulifuuse ntemu etemufuuse ntemu. Tusobole tuwa ab'amagye amagye gakuume ekitundu abantu basoloozengamu buli nju oba 2000 basobole okukola ki okusasulanga abaki abakuumi okusinga abantu lwe bafiire obuweerero 12,000 oba 15,000 tezisinga bulamu bwa muntu. Tutuuseeko mu ddwaliro lya Gwatiro gyetusanze Dr. Joseph Walter n'atubuulira nga bwe yafunye omulwadde ng'atuusiddwako ebisago ebyamaanyi ku mutwe n'ebitundu by'omubiri ebirala. N'ebimundu nga binene ate nga byonna biri ddimu. Era kye tuba twamusitiikinze kye tuba twakoze kye tuyita STS. Ate ye ssentebe wa Ntebetebe Zone akakasizza obulumbaganyi mu kitundu kino wabula n'agumya abatuuze be okubeera abakkakkamu ng'ensonga eno bw'enogerwa eddagala. Abavubuka abatambula mu kitundu era nga bagenda batema abantu bweyogerere kubanga bwe bavudde Ntebetebe ne batema omuwala saawa nga ziri mu mukaaga eyo ne bagenda ne batema ne babalala ku Wero Spring eri kitegeeza abali mu bweyogerere naye abatuuze baffe ab'Ntebetebe ne bweyogerere mwenna mubeere bakkakkamu ensonga tuzikwasaganya n'abeegwokwerinda